ya saba wandisi wechibina cha Jema okweta ba mulutula lwa iPod zongi dokulanda wali woba memba bechibina china bafulumize chuandiko bagala afumulwe mchibina katedega Muhammadi ya saba wandisi wechibina cha Jema nga echibina chino chigama tiye wa gula na agenda atule mulutula olwa iPod rebazi dange chibina atenga na iye taba mchike za sala wanti tewa agenda kweta ba mulutula olo olo mkago kwa iPod. Embere eno erete dabamu kuba wakizi wechibina okuba gechuandike ekisaba saba wandisi wechibina cha wajibwe mwesige olokuba lya amuru kwe. Banera batandiki deo no kunganye mikono ejimuja mwesige. Omwogezi wechibina cha Jema Abdunur cha mundu agamye tiba memba bechibina kino bamaze deo kwa anje songa yabwe era bakulu mu kibina batandise okujeke nenya. Waluwa ba memba bavuddeyo. Nibawandike chiwandiko, nibachiteka ku emikono. Bofisa abadify inga position ya party. Abava kumulamwa, nibagena nibetaba mchetuwa kiliziganya ngane meeting mwebali. Tebachetaba amu, babirenga babo nerezebwa okusinzira kumateka gechivina. Jema mu chigambo Jema, mulimu emweyo, mai tegeza morality, chitegeza empisa. Empisa chikuru nyoje tuli. Kati bwekibanga abakulembeze benyigidde mu busiwufu bw'empisa tulisobola kukitunuulira butunuulizi era tukakasa bana Uganda tutugenda kubaako ekikolebwa ku bantu abo. Ye katedega Muhammadi agambibwa nti ye wagula okuva ku kibiina niyetaba mu lutuula lwa iPod olwali ekololo gye buvuddeko agambye nti ensonga eno bagenda kugimaliriza. Ensonga ezo za kibiina sandyagadde kwogera mails and mails oba engeri olukiiko gye lwatuulamu ebyalulimu ne baani abalutuulamu baali bateekeddwa okulutuulamu baabaali bateekeddwa dutuulamu naye manyi nti internally we are going to sort it out. Abakozi abatali basomesa mu ssettendekero za gavumenti zonna balangiridde akeddiimo kabakagenda okutandika ku bbalaza ya sabiiti ejjanga ennaku z'omwezi 22 ogwokusatu singa gavumenti teyongeza misaala gyabwe. Abakozi bano mu kibiina ekibagatta ekya Public Universities Non-Teaching Staff Association PONSEF mu lutuula lwabwe olw'enjawulo bagambye nti basazeewo okuwa gavumenti sabbiiti emu yokka ekole ku nsonga zaabwe ezibaluma. Bano beegasse ku basomesa ku ssettendekero zino kaakano abakutte omwezi ogwokubiri nga beediimye nga nabo ensonga eri ku misaala. Abakozi ku ssettendekero za gavumenti abatali basomesa bagamba nti bazze boogerezeganya ne gavumenti okumala ebbanga wabula mpawo kikyusiddwa. Akulembera ekibiina ekigatta abakozi bano Betty Hammer Jackson mu kwogerako ne CBS agambye nti baagala ennyongereza ku misaala ya 93,000 n'obukadde obusukka mu 800 bwe banaabanga baakusigala nga bakola. Ekitongole ekitakabanira eddembe ly'abakyala abazito ekya White Ribbon Alliance Uganda wamu ne Ministry y'ebyobulamu batongozza enteekateeka egendereddwamu okuyamba abakyala okuzaala nga tebafuna bizibu n'okukendeeza ku muwendo gw'abaana n'abakyala abafiira mu ssanya. Alipoote yafulumiziddwa aba Ministry y'ebyobulamu n'ekitongole kya White Ribbon Alliance yalaze nti omuwendo gw'abakyala abafiira mu ssanya gukyali munene ddala ng'abakyala 336 bafa mu Uganda ku buli bakyala 10,000. Banera balaze nti omuwendo gw'abaana abafanga bazaalibwa nagwo gukyali waggulu ddala gw'abaana 27 ku buli baana 10 abazaalibwa nga ku baana 10 abazaalibwa abaana 27 bafa nga mu kiseera kino gavumenti erimu kaweefube wa kukendeeza ku muwendo ogwo. Alipoota eneraze nti abakyala 40 ku buli 10 kw'abo abafiira mu ssanya bafuula okuvamu omusaayi omungi nga bazaala n'abamu nga bali mbuto nga kiva ku bulagajjavu bw'abasawo nabo obutagenda malwaliro nga bali mbuto.
Dr. Diana Atwino Mutesteso mkuru ministry vyobulamu bwabadde atongoza alipote eno ku hoteli ya Africana mu Kampala agambye nti amateeka agamugasana okuddamu okutunulwamu n'okuteekebwa mu nkola okukendeeza ku muwendo gw'abakyala abafiira mu ssanya. Tutandika okunyweza okuteeka mu nkola kuba tuwandise policies nyingi kati omulimu gwe tulina kati okukola kunyweza kunywereza ddala engeri gye tukolamu kati abakyala ne balabanga buli mukyala yenna alina olubuto mu byalo ali encouraged okugenda mu ddwaliro nanye eddagala ne bamukebera ne balaba risks zaayina nga bukyala abaana abalala bafa mu kuzaalibwa awo kiba kitegeeza nti either omukyala aludde ng'alumwa ne watabawo intervention oba risk gyabadde ayina emuleetedde omwana oyo okufa tebagipikinga mantinento even wadde nga tetulina sente zimala naye ze tulinako bwe tuzikozesaako obulungi kisobola okutuyamba. Senkulu w'ekitongole ekya White Ribbon Alliance Uganda, Dr. Rose Mukisa, agambye nti abakyala abasukka mu 90 abakolebwamu oba abakolebwamu okunoonyereza mu disitulikiti esukka mu 30 baagamba nti ebbula ly'omusaayi malwaliro kye kizibu ekisinga okuvaako abakyala okufiira mu ssanya. Obwakabaka bwa Buganda busabye abantu ba Buganda babeere basaale mu kulwanirira obutonde bw'ensi nga beewala byonna ebityobola obutonde bw'ensi. Bwabadde alambula kampuni ezoolesezza mu mwoleso okugenda maaso mu bimuli bya Bulange Mmengo ku ngeri y'okukuumamu obutonde bw'ensi, minisita avunaanyizibwa ku by'ettaka obulungi bw'ansi wamu n'ebyobulimi Oweekitiibwa Maria Mayanja Nkalubo agambye nti obwakabaka busazeewo okutegeka omwoleso guno n'ekigendererwa eky'okubangula abantu ku ngeri gye bayinza okukuumamu obutonde bw'ensi mu nkola ya tekinologiya wamu n'okugatta omutindo ku kasasiro nga bamukolamu ebintu eby'omuwendo. Oweekitiibwa era asabye abalambuzi mu mwoleso guno bateeke mu nkola bye balabye okukuuma obutonde bw'ensi obutyoboole bwennyini ensangi zino. Ebiri wano oyinza okulowooza nti obadde osuubira oba ekibira oba kasasira nedda bintu bino biteekebwamu kaakati saayansi ne bikyusibwakyusibwa kati bw'otunuuliranga bannaffe abatuleetedde gundi pano za sola bakulaga nti tusobola okukozesa amaanyi g'enjuba ate ne tutagenda kwonoona mazzi ne tuleka amazzi ago ge tukolamu amasannyalaze naye ate ne tukozesa amaanyi g'enjuba tulabye nga bannaffe ng'ababukadefu bayolesezza emmwanyi yaffe emmwanyi ne bakulaga engeri gy'oyinza ogikwatamu ogirabirira nga togirabirira. Omwoleso guno gwetabiddwamu ebitongole by'obwakabaka eby'enjawulo omuli ekya Bukadef, Buganda Heritage and Tourism Board, Ministry y'ebyamazzi wamu n'ebyobutonde okuva mu gavumenti ya wakati, kampuni ezikola ebintu eby'enjawulo ebikuuma obutonde bw'ensi n'abalala era nga bano bategeezezza kyabbasa nti omwoleso guno gwakwongera okubangula abantu mu kukuuma obutonde bw'ensi. Disitulikiti y'Eryantonde efunye eddagala erigema ekirwadde ekya COVID-19 lumala bantu ezisukka mu 18. Akulira ebyobulamu mu disitulikiti y'Eryantonde Dr. Moses Nkanika agambye nti eddagala eribaweereddwa lya kusooka kugema abasawo, abasomesa, ab'ebitongole by'ebyokwerinda n'abalala. Dr. Moses Nkanika agambye nti okuva ekirwadde kya COVID-19 lwekyabalukawo mu disitulikiti y'Eryantonde abantu 15 bana be bokka abaakakeberebwamu ekirwadde kino ne basangibwa nga bakirina. Tufunye omukisa gw'okufuna eddagala ly'okugema akawuka ka COVID-19. Tufune eddagala dozi 18 tugenda kutandika n'okugema abasawo. Kati n'abasawo bwe tumala bagema tujja kugenda kukadaazi ndala ng'abapoliisi ng'abasomesa. Ekirala Lyantonde tufunye omukisa ne tusanga nga kuyiseko wiiki 2 nga tetufunye omuntu mupya alina COVID. Tulina abantu twakaweza abantu 153 abakafuna COVID kuva lwe twatandika kukebera akawuka ka COVID. Ssentebe wa disitulikiti y'Eryantonde Fred Muhanji alabudde abali mu nteekateeka y'okugema obulwadde buno obutasaba abantu nsimbi abateekeddwa okugemebwa n'alabula nti anaakwatibwako ng'apeeka abantu ensimbi waakuvunaanibwa. Eddagala eryo ttono nnyo okusinziira ku preparation y'Eryantonde naye tujja kundooza tujja kutandika ne guidelines nga bwe zigamba tutandike n'abasawo n'abasomesa n'aba security n'abalala abagwa mu tulube eryo erya guidelines naye batusuubizza nti bajja kubanga batuleetera eddagala eddala so banalyantonde tumugwa mu suubi
sovereignty government ijja kutongera endagala abo bonna abasaana okugemebwa bonna bagemebwe sisuubirayo okuwura nti ate eddagala lino agemebwa yenna asasudde ssente njagala okubagamba eddagala lino lyabwerere bwe tenaawoyo nayo nti omuntu yenna yina essente zasasudde tujja kufaayo tunoonyereze ani akoze ekyo oba musawo oba muntu mulala naye kyensuubira eddagala lino okubeera mu mikono gy'abasawo ate bakore kyebateekebwa okukora okulaba nti abantu bonna abasaanira okugemebwa tebagibwa ku ssente eddagala lyabwerere nga kilaabu zaali gyabinywera ey'omuzannyo gwa basketball ya National Basketball League zeeteekerateekera sizoni empya ey'omwaka 2022-2021 kilaabu ya KIU Titans egobye abadde omutendesi waayo Brian Wuthan ensonda ezeesigika mu kilaabu zitegeezezza nti olukiiko olukulembeze n'omutendesi waalwo n'omutendesi ono balemereddwa okutuuka ku nzikiriziganya ku nsonga ez'enjawulo kwe kusalawo okusazaamu endagaano eno bino bijjidde mu kiseera ng'ekibiina ekiddukanya omuzannyo gwa basketball mu Uganda ekya Federation of Uganda Basketball Associations kyalangirira dda nti liigi yabinywera egenda kutandika ng'ennaku z'omwezi bbiri omwezi ogujja ogwokuna omutendesi Brian Watum omulimu guno ogwa KIU Titans yakufuna mwaka 2017 wabula wagendedde nga tabawanguliddeyo yadde ekikopo okujjako okumalira mu kifo ekyokubiri mu mwaka 2017 ono era atendeseko kilaabu endala okuli Power ya Night Riders n'eya JKL Dolphins amawulire okuva ebweru w'eggwanga omutawaana omulala gugudde mu nsi eya Nigeria abakwata muntu abatannategerekeka bazinze ettendekero mu ssaza Kaduna eya Nigeria bawambye abayizi abatannategerekeka muwendo obulumbaganyi buno bwakoleddwa kiro mu matumbi budde nga kigambibwa nti abakwata muntu basoose kuwandagaza masasi mu bbanga oluvannyuma ne bakuwulita n'abayizi nga babakuba ku mukono kitegere kisenti abayizi abasinze okuwambibwa mu lulumba luno baana bawala ettendekero eryazindiddwa liyitibwa Federal College of Forestry Mechanization era nga lisangibwa mu ssaza Kaduna erya Nigeria ab'obuyinza mu Nigeria bagamba nti batandikiddewo okunoonyereza naye nga kigambibwa nti abazigu n'abatemu ab'engeri eno abatera okuzinda amasomero n'ebanyaga n'okuwamba abayizi batera kukikola nga baagala okuweebwa kantanyi okuva mu bazadde b'abaana abo naye nga mpaawo kigendererwa kirala n'ekimu bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze ebyasa abawandiisi w'ekibiina kya Jema okwetaba mu lutuula lwa iPod byongedde okusajjuka waliwo bammemba mu kibiina kino abafulumiza ekiwandiiko baagala afuumulwe mu kibiina abakozi abatali basomesa mu ssettendekero za gavumenti zonna balangiridde akeediimo kaabwe akagenda okutandika ku bbalaza ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi guno ogwokusatu singa gavumenti teyongeza misaala gyabwe ekitongole ekitakabanira eddembe ly'abakyala abazito ekya White Ribbon Alliance Uganda ne Ministry y'ebyobulamu batongozza enteekateeka egendereddwamu okuyamba abakyala okuzaala nga tebafunye buzibu okukendeeza ku muwendo gw'abaana n'abakyala abafiira mu ssanya mu nsi ya Nigeria akabi kagudde nate abakwata muntu abatannategerekeka abazinze ettendekero mu ssaza Kaduna bawambye abayizi abatannategerekeka muwendo